Oli ku BOCAT TV. Lero, encha naruli. BOCAT TV. Oh yes, oli ku BOCAT TV. Minah Hyt, nkomye wole lero mu love dose. Berango subscribing, berango sharing links, berango liking, no commenting. Sijja kulekera okwebaza mikwano gyange mwena Shafik Kasuja, Rufi, mwebale nyo mikwano, Alice, mwebale mikwano, ba silent majority, muri banji, nyonyi, dala nene, anza Julie. Thank you so much mikwano, Latavia, mwebale okwebaza kwemuri, bambi, continue to comment. Lelo, love does, Minah Hyt, mbaleted, obukodi obo kutega Akamasu. Ekikalero njagala mbayigirize okutega Akamasu bakyala. Kakati mu kutega Akamasu kyentegeeza kiki. Abasinga obungi eyo mulowooza nti wengamba otega Akamasu tutegeeza kunama, kwambala bubi kwesittaza, kubeera nga weeyisiza ddala bwereere. Okutega Akamasu tekitegeeza ekyo. Engeri nnyingi omuntu zasobola otegeramu omwami wa Akamasu n'abeera nga amwefunza. Namwefunza nga talabise bubi, takunamye, takoze ekinayi ng'omwefunziza mu magezi. Kati obukodyo nno mbuleese. Minah Hyt sigwayo wano ku BOCAT TV mbalitedde obukodyo obw'okubeera ng'otega omwami wo Akamasu. Rule number one. Omukyala yenna labika bulungi tova ku mulembe. Kuuma omutindo. Ye point yaffe esooka. Kuuma omutindo okusobola okukuuma omwami wo, okusobola okubeera nga omwekuumira, abeere ng'akulowooza, kaleme kubeera ng'akoowa. Kitwale nti abaami baffe bagenda wabbali babanga omuntu agenze mu katale. Bw'oyingira akatale bw'oti osisinkanayo ebintu bingi nnyo nga by'ebimu, naye nga oyinza n'okulemererwa okukola decision. Katugeze ogenze ku mudaala gw'ennyaanya. Gw'ennyaanya nga mutufu oli mudaala gw'otukako ng'ennyaanya nnyingi n'ogamba obankole ntya, naye waliwo omudaala gw'otekako eriiso n'ogamba omukyala oli yabadde n'ennyaanya ze nga zirabika bulungi ng'ate muyonjo. Kati n'owona atambula n'omalako akatale ojja kuddayo emabega oddeyo ogule ku oyo omukyala. N'abaami baffe batyo bwe baba. Bannange mubasaasire, bibbeibe mubisaasire. Bafuluma ne bagenda wabweru naye babeera bagenze okufacinga ebizibu by'otamanyi. Abaana bali waneero mu nsi banyirira. Abaana b'abakazi banyirira ate tebatudde. Balabika bulungi, beefaako. Kati bw'onabeera eyo n'ozemba eyo omwami bagenda mukutwalako, labika bulungi. Kyentegeeza kye ki? Labika bulungi weefeko. Weerabirire. Omuntu yenna alina okubeera nga yeerabiridde okusobola okubeera ng'alabika bulungi. Beera healthy. Labika bulungi, beera mulamu. Abakyala tulina ebintu bingi ebitutataganya mu bulamu bwaffe. Ebirwadde bingi, weejanjabe, beera ng'olabika bulungi munda ne kungulu. Beera mulamu, weekuume. Beera mulamu, beera ng'oli healthy, beera ng'olabika bulungi ng'osikiriza omwami wo. Abeere nga wonna wajjidde, obeera omusanyusa. Ng'obeera omusanyusa nga ne wana aba atambudde n'agenda. Wa! I know kudda wa Minah. Minah atalina kirwadde, Minah atalina kizibumbu kino, Minah alabika obulungi, Minah amanyi okwefaako, amanyi oluviiri gye ludda, amanyi ekizigo ne lipstick nga bwe bamwesiiga. So mubeere nga mulabika bulungi okusobola okubeera ng'omwami wo omwefunza. Ate buli kimu ky'okola kikole ng'omaliridde, ng'okikola bulungi mu butuufu bwakyo. Point yaffe ey'okubiri. Banaye tuyige okubeera nga tweyanza. Tuyige okubeera nga tusiima, tweyanze. Banange abasajja bano akeera ku makya n'afuluma mu nnyumba n'agenda akole. N'agenda akole, oba oli naye oba toli naye, yonna gy'ali n'atambula n'agenda abeere ng'anoonya ng'ayiiya. Alina abantu ab'okulabirira, alina gwe, alina famire, naye nga tosobola kweyanza, tolina yadde akagambo ka thank you so much mu kamwako nga tokalina. Bw'akeera ku makya n'akuwa ssente ng'ozitunuulira butunuulizi bw'oti, toli mugambako nti wamukwano neeyanzizza oba tweyanzizza munnange. Kintu kitono nnyo naye kirina engeri gye kizzaamu abasajja amaanyi. Omuntu yenna yenna yeetaaga n'abeera nga waba akuwadde, omwebaza. Tekitwala bbanga ddene, tekitwala ebigambo bingi, naye weebaze. Omusajja waba akeera ku makya n'akulekera ssente z'akameeza nga tosobola kumwebaza, ajja akeera ku makya agambe teziriiwo leero, alabe ky'onaamugamba anti tosobola kweyanza bulijjo. Kati bwe ziba teziriiwo n'asobola okimanya nti teziriiwo, era onaayogera ki? Tuyige okubeera nga tweyanza nnyo. Kati example gye nnyinza okubawa endala. Osobola okuba ng'olina ekizibu gwe omwana omuwala ali eyo n'ogamba nkoze ntya. N'otunatulamu nga tulaba gy'ogenda kubeera ng'okyejjamu n'ogamba kankubire ku boyfriend wange essimu mubuulire. N'omukaabeeyo n'omugamba nenyina ABCD, nyinamu challenge, naye ntaga backup, ntaga push. N'agamba nja kuyiiya. N'okaaba n'olajana n'akuwa ssente, n'akusindikira ssente ku ssimu. Bw'amala okusindikira ssente wallahi n'osirika.
no sirikira dala no tanyegana ya dokuwe sumu ya doweleza message no gena ku mobile money maybe no zi withdrawing ako bulungi nyo no tanika no ziko zisanga tomu kubide ukumweba zanti mkwano message ya sento ya tuse era neyanza ege no sirika no olinda ye mwenyine kazi sindika ata kubile na kubira na kugamba hello sente wazifunye no mugamba nazifunye na sirikira alinde ekiddako nga kusubira okubanga omugambo banti neyanziza no sirikawo omuntu anafuna ati amaanyi agaddamu abeerenga akulowooza ka kusindikirayo kasente omulundi omulala ng'ekitono kyakuwadde kyolabanga ekitono tosobodde kyebaza kubanga wabadde olemeddwa nga tosobodde zeetuusaako ate ayiiza akutadde mu pulaani ze mu puroguraamu ye mu nteekateeka ze nawe n'akunyigawo n'agamba kano ka Minah, kano ka oba Rashid obaani n'akuweereza naye n'obeera ng'ataalabye ekintu kyonna n'osirika bana imegwe okweyanza omuntu asima yawebwa naye omuntu atasima era oli wabakuwadda ajjako makogo omulundi tajja kuddamu kwongera kubanga tosiima pointi yaffe endala banaye mikwano omwami womusabireko omusajja womusabireko muteke mu ssaala tubeera okukuma ssimu ne tumala obudde n'obeera ku social media naye nga tolina yadde eddakiika ettaano ezosobola okufiisa n'ogamba kansabireko ku musajja wange abakyala abafumbo omusajja wo aba afuluma ennyumba mukwate ku mukono omugambe mpaayo eddakiika emu katusabeko ffenna nga tannaba kufuluma mu nnyumba kyeteekemu nga protocol ewaka nga musabako musabeeko bannange sabira ku mwami wo muteke musabire bizinensi ze nfuna ze diru zakutula diru zagoba zibeere nga zikutuka omwami ojja mukwata musabeko mu butuufu abenga yakafuluma ennyumba bwati bamukubira akasimu nga diru gyebadde alwana bulijjo wala yeekutuuse bamukubira akasimu bamuyite nga kasente kikube mu akafaananyi nga abadde yasuze wuwo n'omusabirako munnange n'agamba olaba omwami wagenda okutwala nti oli wanjawulo atandike n'onyumya mu banne nga agamba baneewe ensula ewa Minah byonna eba byesibye ebikutuka naye nga teri baddogo teri baki naye nga olina engeri gy'otega emmasu zo tega obumasu bwo beera ng'oteekawo obuntu bwo bw'enjawulo ng'omusajja ono ne waanaaba agenzewa mutuufu ajja kukujulirira akulowooze kagambe naye bannange omukyala ono wanjawulo kimina kyange ne wemba nnemeddwa bannange bwe naagendayo n'abeera ewuwo ne yeesiba ewuwo ng'alinze eddiru zikutuka azifu gwe yazipulaninze naye nga ye ayina ekyama ky'amanyi mu ggwe kubanga omusabirako muteeke mu ssaala mulaajanire kati gwona akanya muntu musaba ssente nga nitosaadde omusabiraku bane kamon tulina okubeera nga tusabira abasajja baffe tulina okubeera nga tubateeka mu ssaala akamasu akalala kino mukiwulirize akamasu akalala mikwano bakyala tuyige okweyonja tuyige okubeera nga tuli bayonjo mukazi munnanga ali eweeyonja otya ebintu byo ewaka weeteekateeka otya ewaka buli kimu kiri amabaafu gali mu bikopo obutambala buli mu busimula bintu oba tuyige okweyonja abakyala abamu temumanyi na kunaaba n'opapa ng'onaaba nga olinga alina gy'olaga lwaki opapa naawe otukule take your time buli kitundu kitukule nga bw'olina okinaaza obeere ng'oli muyonjo bulungi nnyo eyo ejja kuba topiki endala kubanga mpanvu naye nga take your time obeera muyonjo be organized tegeka otuntu to bane waliwo oyingira bedroom y'omuntu nga yona yona eri disorganized nga ebiri kimu kiri disorganized obuli lisibwale nebeera n'obutambala bwo ng'obutegese bulungi nnyo bunika butegeke bulungi nnyo engoye zibeere nga ziri arranged beera ready nga buli kaseera obeera oli ready buli kimu kibeere nga kiri organized nga si byakunoonya omusajja akomyewo waka stokisi tezirabikako ayambadde zitafaanagana omuwadde stokisi erimu ebituli talina yadde n'akatambaala ebintu ebimu mubitwala ng'ebiri maina naye nga omusajja alina okuba n'obutambaala nga we buli buwera n'abakyala namwe mulina okuba nga muli organized ng'olinaye omuwala alina abeera ne wipes mu nsawo ye obeera ne ku butambaala obeera n'obuntuntu obwo otambuddeku n'omusajja tolina yadde ka wipe mu nsawo temuyina mazzi tolina yadde ka sanitizer tolina byanjawulo wenna wenna oliawo olinga omuntu owa bulijjo bane mubeere nga mutegeerekeka mubeere organized beera ng'otega akamasu kobeera n'obuntu bwo take your time obeere nga weelongoosa naye kakati abakyala abamu
obere waka ngo ina ne uniform mwami kwa kumanyide tu inayo zi colors za fezi red izi yellow oba zi timu ze mipira zino emisinde jo kuduka abakazi mwina zi vesti ze musiba mungu mwami ya kumanyira yeyo yeyo kumashaji ya kulekamu echiroja ya kusangamu nikazaba na kumpale ze neti yee mkwano mwetele zibera muyonjo msaji angabu ya kule sesi wali no kusanga oino kubera ngoli smart ngoli ngoli na jolaga kusange ngoli ready aberenga kwesunga mbigote gubu masu techitegeza kuna manebe nangu ulabika bulungi berangu ulimuyonjo berangu uli organized wakategeke kawo tegeke wakategina chechikujako oino budde tegeke wakawa bere walunjo msaji aberenga na yadamu amanya aberenga akongere chisanja Minah Hyt point ya fendala kanuke kasemba yu point ya fene semba yege na kubera nti yiga umami wo kubera ngo muuliriza umami muulirize bagalanya abachala baba uliriza negwo umami we mba munyumya ne wabaye na point jalese mubanga abayomba muyisenganya ebigambo tewali wo umami na muchala toyawula umami na muchala bana ekino tuino chikiriza watu agalo bate twagala omusajja ina sigalanga musajja ne bitabi bitukuvu bibogera ku lachi goloza bakozesanga God made man. Buli kimu batandikanga ba phrasinga na he nga bakulembeza nnyo musajja twava mu bo mu lubirizi lwabwe Katonda mu yatutonda tuyina okukakkana kokko n'omuwuliriza n'omwachansi n'akunnyonnyola n'obeera omukyala okukako eddoboozi yona erikakkanako omwami alina okubeera nga yateesa n'owuliriza naye nga si kuyisiŋŋanya bigambo ne mubeera nga basajja n'abasajja babiri mu maka nedda mukwano kikola ekyo echo techikolo omukazi olina okubeera nga okukakkanya ku ddoboozi omwami n'asobola okubeera nga akuliyiramu emirembe Minah Hyt ku BOCAT TV tewera bira okubeera nga osubscribinga beera nga osharinga links beera nga olikinga n'okukomentinga wano wokka ku BOCAT TV mu love doors Minah Hyt nze beera nkitadde oli ku BOCAT TV leero enkya ne luli BOCAT TV